anata Bobi Wine ali mu NUP amuli ku lusegere basegere nyamusibe ebintu bije bigenda mu gwanga bakana fa kyali bawambe sebera natire okulayira batalayire Bobi Wine yagenda kulayira yesterday mugafuli mufu the wall links Uganda tenda tebenkera tukyalinga bwe tuwali tunna kyusa the signal Uganda ekyali mu mpaga mugundi bweti mu babira batya Uganda ekyali bweti so abachala mwe singo kubeera nga ntendereza jonna uli bwe ka video mukimanyi bunyi nnyo ntendereza nya abachala babira ku video zayi kuba abachala bakyasinza okubeera mase mugabe mulumize jara koko kamanya ku muganda wange n'otunyanya wansa gwo binjigiriza maso teka mu oven no bimanulizi ngase yibayita manulizi ngobuteka koko bazigula wana nereze message bizali babi yagiresere mugamba jirekeza inkoko inganda gasojireta nogiteka mu oven wali wamazige batugulire gogula mu supermarket nogasaga ko busaze yase bayekola bwekoze wanu awange ojejjayo ngotandika kulya mbadde kyabagamba mwe bawande Uganda tenda tirira Segirinya bamusibi katandika n'okusoma kwa Segirinya kitegeno tandikirako waliyo statement Besigye yakola lumu n'agamba nti abantu abakyazizza Uganda emabega be bantu abasoma that money was 100% right ngenda kubagabe mwagala okuwulira abera munyige negamba bulide be mulina okumanya Uganda abantu abakyasiza okugizza emabega be bantu abasoma yes because abantu benda gye batukoledde bw'otunulira Segirinya oyo embeera ze n'abantu abamulonda abakawempe simanyi constitution Segirinya nga yemulaba this is a man who has hustled his way through okubeera netufuddeeyo ayinza okuba on the ground of academia aba academicia oba academicians oba academics ngati kyabulamu naye Segirinya alina ekintu kye mutanategeera abasajja abasoma kye batalina Uganda bwe yatuuka Bobi Wine si ye musajja abadde atuukiridde okufuga eggwanga naye olw'okuba alina akabonero n'ebisaanizo era yetawaaza emulisa ebizibu by'abo ababundabunda abadde asaanidde okufuga eggwanga era ensonga ki yalondebwa okubeera omukulembeze w'eggwanga bw'otunuulira Segirinya enfaanana n'ebintu by'azaakola by'ebintu bye tusuubira mu basajja abasoma naye tebabikola. This is why video ngikoledde buli muntu asekerera Segirinya nti yasoma tigwe tomanyi kyoyogerako olonda kibayita okubeera a member of parliament bubeera buweereza however okubaako n'okubuyigiriza obuyigirize bw'oba olina netusooke tudde bbayi twebuze baganda bange gwe omuntu nga yasoma oba alina obuyigirize nga wamulonda agende mu parliament naye nga takuteeseza tabaako kyakubijagamba talina mutima gwe gwagala abantu akusingira omuntu ataasoma naye ng'asobola owuliriza ebizibu n'abigonjoola nze badde ngamba nti parliament sirinaako buzibu naye bejjudde abataasoma naye nga bafaayo kuba parliament ogwo si mulimu okubeera memba parliament abalimu okumanya nti si mulimu obwo obuweereza obukuntana n'okubeera n'obuvunaaniza bw'okubeera ng'oyamba abantu kino Segirinya mbasiba tugende mu parliament ya Uganda yonna kino nkibabulya tugende mu parliament ya Uganda yenna ngenda kukwatya aba MP bonna nga baliyo teri muntu alina mutima gwa Segirinya taliyo aho bonna basoma basinga bamanyi ba dokita balina zi PhD mugendeeko mu constituency batwala embeera ekyali yemu bannakazadde b'eggwanga bafa nga bazaala amalwaliro enguudo ezibatwala newaawe ku bijja we baziika but these people PhD holders nze mbadde ngamba okuweereza oba okutwala n'oyanjala ebizibu ebiruma abantu teweetaagawo nnyo obuyigirize bw'amaanyi this is why yabagamba olina kubeera nawe 6 kokka Lwaki bagamba nti olina kuba na digiri okubeera MP? Lwaki babasaba digiri? Kuba muno obuweereza kintu kitono nnyo gw'okubeera eddoboozi. Okubeera omusajja asobola oyimirirawo nga nze empenge ne mbagamba nti right ebizibu ebiruma Abannayuganda babankuba kyetiisi ABCD. It doesn't necessarily mean okubeera n'ebuyigirize bw'amaanyi nnyo. Eddoboozi lyo libeera ddoboozi kuba mutima gw'abantu. Segirinya abaddewo nga Segirinya mulaba. Segirinya yatandika dda nga yeeta eddoboozi lya kyebando. Segirinya would have been a richest man. Segirinya afunye mu endorsement okuva mikwano gye egiri mu America bankuba kye bamuweereza obusente. Segirinya akutta obusente sente nga tannafuuka ne wano waali nga kyali just road kansala sente azigabanye n'abantu. Yavusini Segirinya nga akutta omulambo ng'agukutte mu mmotoka. Segirinya akolako video lwe namuyita.
mwena mwagira banga akutta omulambo gw'omwana omukazi afiiridde omwana ng'omusajja yeegaanye omwana Sseggirinya n'aleera omulambo ogutwali gugwe n'aguvuga Sseggirinya abadde alina kimoloka kye kyatwala nga kitwala mirambo bakuyamba abakazi bazaala abaana bannanga omuntu ng'oyo bw'ngamba buno yeetaaga obuyigirize okutuusa ebirowoozo byaffe oba eddoboozi lyaffe. You have arrested a very innocent man. Ate nga si yekka n'abalala gye bali n'ekisinga okunsanyusa Sseggirinya ye musajja abadde asiiba azunga ku buli memba wa paaliyamenti yenna abadde yeesiimye kagundi ka kaadi ka Nuupu nga sinaabe basitukira ogenda kyalira Sseggirinya mu kkomera ye nga sinaaba kye boogerawo bonna basirise. There is something I don't understand about these people. Nabe Yudaman naguli yakoze nga asazeeko zunguli yuti tukubulya muganda yuddamu nakubuuza mbu sibayi mu face webiki nalabyo ddamu Saida Madada. We still stick on the point, brother. Mina mtusibya kugamba nti no principle yampa omulimu ngende simanye eri I have to execute my duties, brother. Tubala bagire emyaka mitono nnyo. People see. Mubadde mu bulaale bwammwe nga Sseggirinya akozesa data we. Sseggirinya update singa data wa Sseggirinya. Nakulabako kukudda Sseggirinya bulabe kuziraale zenga agenda awoza this is Mr. Good because everything nga akozesa kugundi data we. Have not seen you Yudaman uli mukusala kumpulira bakubimukubuza bibuuzo otudde. I haven't even seen you make a sinabana statement wakoze this show about it. Techikwetagisa ngenda kitala kubeera okukomera. Naye vangwe eddobooziositukema lisokoleka post oba okoleka video eddoboozi lyomo. This is the way to fight the all these people bali mu kusitula. Bino ebintu tetulina emboozi zaffe gye tuzijja ku mitima. Siga tuvegesa nti Bobi Wine told us this. He gave us this. Saida Madada stick on the point here. Saida Madada tova kumulama stick on the point here. Bakugamba mu activists are different from leaders. Let them suck their mother. Ngate babyogeranga banoonya obululu. But the difference between a politician and a leader and an activist. So they're trying to undermine activists. Suck your mother. The whole uno. About the maybe when I'm a position na bisomi. Mali ngamba ndi msora byoga ndi munafuna bulu. What was the people singa bino sembu for activists? Twinendo zandaranjo, ndi balida bere. Suck your mother. Ngwa tosola kubyogera ngoronyo obululu. Waki baze kwenda mala kukulondebwa. Wandi byogedde ulingo ononya akalo badde oli awo. Wonyande ngeni we Kampala ngwa tosola kubyogera gwe. Muliao mwenda mulimbiti banzo president yangamba genda iye mulimba muvegesa. Nabene gunda limu coachinga luzungu lwazidwa abaddaso ba mu dictionary for almost 6 months. Abadda training just kubeera nga solo kwa addressinga ka issue mu luzungu jofule lutaya ali amiketa manyo. Sseggirinya yaliwo nakuguulira temu Saida Madada stick on the point ya tebadda mu kuvegesa nti ye Bobi Wine agamba it is okay except balimba. Stick on the point ya Saida Madada tova wao kubawo nywao. Waki bafubana wabana zo kufuna mwenso nyisonyi bawoza simanyi Bobi Wine abantu badde omulimu tugukola teba kulya sende Saida Madada waki bavudoka katika timazo byogerako kuba wonyao balimba utaya nali ali muzira kikazi kye kino ekyendali bali mu project kugera luzungu mulinga amazimu enna basirina gwenchana mwekomannyo kumugere mu ndope wa Bobi Wine timbogeddeko bamatako muli bunanfuuse komannyo ko Sseggirinya badakoza iwundize wano ngasira ba muntu akola statement ya amani makategera tino bamugize mulinga amazi Sseggirinya badakoza gundi timanyi data we wano ngagenda atamba misaplets Yudaman agenda simanye ye wamwe simanye buwama nasiba ngagira ati misaplets ngasina na basedmeji wako zero lya nani kajiriti bitu bachidona nani myaka giye tabizo bikwambula zinoze kuyekera next year nkuyekera zemanyi zetombuli agasiya womboza watu walidde nyo wafunye nyo sembe kaze wakafuna ogeze mojo obusuti n'obugato bumwizo okusalapo abade bambale bigate by'unyano mu studio mulingana amaziga abanyambu toda muna kumanyiraze mumanyire buli activist obwechi siru Saida Madada kubawonya mutubuza abuza bene besire dize Bobi Wine yampadde ngabe mujena mucha yabasajja mujena cha Bobi Wine abantu mmwe Moza fina tuli basiru muloza politics wakazigo tunamutambulira abana Uganda babala bamukuba politics wakazigo mutazo tufula abasiru mwe banyanzi muzuku kabine bitu tulimba mbuso bakututewa obuza buzonoja public sympathy omusajja analayiro batalayire Bobi Wine n'emirimu gy'oku executing nga Bobi Wine oleta bugundi bonese omusajja mujana nyeseko muze mukubagana ense kuvadda bumusyanzi zaino yo businessman kuvadda gwasoka ne mutawo mu politics sinchimanyo omusajja wa NRM kuvadda badde mutu wa NRM banka deni
So zemanyi mulina obukuusikuusi bwa mwene olale munsereko ibawuza musereko agenda kutta nsereko ngakutta kuki yakuba akalulu flat nze navawo nengamba nogamba no mwene yupi ngamba kutosaanidde ebintu tibali bya family because everyone is nepotism so because bitya ngati Museveni tugamba Museveni simanyi ate wali ali wano mutabani wali wano mutabani mwali sebwe inagenda ekako kadi mwene mudde bali ezwagala kumanya yaffe tulina family zaffe zanyi bade zidde bali tamuda matumanyi nze nasoka nemba gamba yona libonyanza su sit down because obadde mu obufuze banga dene nwacho jjo okukutiza kumutowo bakuba akalulu totubuzaabuza bakubba bajjo esenje ngaba wangu abashami mmalende ngaba wangu abalabo naba wangu toyina laka kirize ebintu biramu laka don't divert us ojana obubozi wano omusayi bakukutte sayi bakoze biche bweno ojana mutomeza mwana okola embozi mwate guwaguddewo stop your focally twagala kumanya Museveni agenda kulayira otagenda kulayira leka bwebo yadde ku mulamu omutufu tuli ku tumusuubirako okubanga atulidinga tadde kugwe mtamugana Museveni bakuyide tonna mutubuzaabuza ebintu ebitulabako bwebyo nga tubira batubulya mu story ndi bakubye jinja bakoze biche we are tired of that focally man. Some of the politics, we are tired of that bullshit. Tukore politics so which zero. People are dying at the next place and go down because how many people have died in Uganda? Abana bamani bafude bade babonsinga muto bobi wayini bale bafanda. Mujere politics ba mulwana yesere ko mutofula abasiru. Umuza tugenda kubera tuddawana. Bobi wayini kana mutomeza. Mujere bibozi bitakwata kana nebisi. Uganda yetulula Uganda angeze raba. Mwana muteke ebintu byekisiru siwe ebyo. Muongeza mu politics bwekiyungwe. Museveni alaye batala yiri. If not is someone going to be with the good name, I can nearly done. Simple as that, and saying Namumas. To what they want, man. A bank then do not feel like no bofilo no vera kumaralo. Simple, man. Mujatu jamo muntu mwantu tumufula basiru. Mujane bibozi bebe siru. Musibanye musenge kakuta kutabiki. You were dina, man. Bano badira mani balira tufula basiru mwana abana bamani bafude bafulanka ebitiye miteja yigala baganda bo mwana memunda mu police wiki gute bakuba masasi bibozi bibera bya kisiru bankuze mwe bakube motoka yejinja imbaji wayomba bakuba motoka yejinja but how many people are dying man wala bakonde babwe bakubi dewa gabozi go mu politics aga gekisimu tukateka na mu Bobi Wine ebibisonga bimalirize ere bali tumanye Museveni agenda kuba bagenda kulayire abantu bagende maso n'obulamu mwana tukole tusiroza bagala kumanya Uganda etambuleta muve mu byekisiru ebyo abanagala kugenda bagula amaso abantu abantu abafa Bobi basiba postinga tubalaba balali negwe mutowo ulete bibozo zogenda mukubira bisimu ate mudayita ina kyakkola mukasajja otayina postinga ngabo omugambi ulita gabozi gekisiru eze mbozi so nezeko muzize eri mwanto damutubuzabuza mu mena mwe libadira politics wekisiru ntumukoye bekidongo mwana abana Uganda bafa bandenge muzukuke Kebada muna bafula basiru bano bayungwe mwana. Ugandans want to know mkulemeza nalayiro batalayire. Museveni anagenda maso. As simple as that. Waliwo ebintu ebiri mu kamera nga mujja kubiralo muleme kwebuzabuza. Muleme kwetwala speed, muleme kwesala misindi. Twagala kumanya. Bobi nze sina kye mubanja nganze. Abadde tawaza gye tuli. Kati bisigade gwasi omulimo okusigade gwa fefeka. Bwe tutulanga batufuga. Bwe tuyimire tebajja tufuga. Kiwedde. Naye politics wekisiro kumutandisa okukola Museveni bakubye emmotoka y'ejjinja. Mbwate guwagudde Museveni ne bakubye. Tebudda mu tusiriwulyako naye bafula baddali balidde abafulanga abafudde mbiro zino zivita. Mukole ebintu ebitunywa tujiza mwana. Bana babandi bafudde mwana mu politics abakazi babakubya amasasi mu politics ono wekiyungwe. Ate mujja ebi politics by'okwongeza ebekisibe ebyakazigozigo. Tukole tutya mwana. Mutufudde basiru. Ne ugana simwe mweka bagenda kubira nga mwoza mugenda tutegeerera. Tujirabo kusinga nammwe. Twagala ffenna nkyuka politics mbaganda agenda kukoma ku kisanja kyanyu kya people power. Police agenda kweyongerayo mpaka twamujjaffe ku Besigye twamugenda Kawanga Ssemwogere kuvedde tumutamuza mpaka mubabe mu Ssebaga tumutwana mpaka mubabe tutuula ne mu family yamwe tumulese tuwagira benyanzo ino manya bino ebintu nona ayinza okuva mukama natwetera to omuntu omulala police bwati bwatambula takomye wano asonga ze Museveni tumujje mu buyinza police agenda kutambulira ddala tukoye ebintu by'ekisiru nyanzi nabulaganda I don't like him Sereko I don't like him he's a mafia nene uliya gabozi museka agenda kutangani okuta Uganda omuntu bagamba kinda kwete kinda kujja ku Facebook ngama nti nagenda kutta someone can kill you mu Uganda in no minute ne mudashika mujjani bi politics byekiyaye ebintu bikoye kutukoye ebintu byekiyaye mbijje mu politics mwana abantu mwala so bayo nona abantu mtasino bajja mala mwesobe mwana mukuba luyimba lumudisa ndisisa ne mulimbe tulabyeka abafudde mwana bana baba tebagenda kudda mwana Gubado gena mu parliament sene mekazi bado gena kwenda mu family zambo zaka womagu
gwenyanzi sene bakazi badogenda koyo kuona omwana yafira unga ayamba mutabani mutowo Bobi Wine gwe bakatoyo kanyamoyo sonye dani badogenda koyo sene bika gwenyanzi how much money badogenda okuwanya Ibulina kuzirya wekka mwana abana bamandi bafudde ebekisiru famiza bwe tabenja agenda zigamba guli wano zajja politics wemman fula abayungwe mwana ebekidongo donge sereko wakutta kuti abantu banyivu bayiyewo emirimu abana baabwe bafudde kiggwa bate kiggwa katulinde omwaka omulala mwana mirimu tesibyakuddaawo nedda stable kiggwa bate kiggwa katugenda teka programu kiggwa bate kiggwa obulamu bugende maaso tetuba banja ni abanja Bobi Wine wano ku myaka gy'emito from nowhere yakoze kyatasobola kyewaki musubira mwakikoze ebisigende bibadde kufe tetukuba banja netoyongera politics wakazigo gwenyanza leko omusajja yewumuzo oba agenda mu vacation na mukazi agende Bobi Wine oba ogenda somesa ekirisi island genda omule kola kyokola kyonna okoze omulimu gwe tujja kusomako tuli kusomako taato tuwikudama maaso tumaze kikyo sikubanja rasi naye biganda bwe kisejje bibusagu mukulu we bataso kubuzabuza ebyo kutombe Saida Madada kubawonya tadda mukutisa tewali mukungu wa nupu Saida Madada agenda kukanga akukanga ngani awo masima nyimbo zeze ye myaka giyeta bayida matsolo bayike tubajjayo with no time bubo funye mulimu abadde akula mulimu ki nayo msete oyo sobola kumukuba buli mwaka ne mulirako kasoli. Who do you call activist go shame malende activist good ngati ngoba de muombe fuano nga kisera nyanza baddo kisabo kiko esimbiye. This is why nze njogere mutagala kumanya nabagamba byokwekala kase ebintu ebimu aliwo omuntu wasinga ebintu emute mwasobola kubyogera wanonga munoonya obulu kati mutanso kuleta muna Geoffrey Utaya is Geoffrey Utaya here making comments mbazogera luzo abana babandi babakindira pinze mu makenda ddala mugoguli okindina apati no duka ne batwala mugundi film zine za John Rembo agi shit nze nkole video mbu simanyi mugundi afudde mbujje musimudeke bundi kugundi mbu simanyi wenjiteka gundi ku pressure musimanyi mugaba mujjayo government eno mugira babannange je mwagala okulwanisa waje tulwanisa si yabasiru bokka mulimu ategerera bakawekere ba Museveni ababulira amagezi ebyokukola munze kati mukumye ebyoto niwe namo bikole namo eyo kise fitwa abikola kola ne batukubire simu ne tubika mbabazi atubira ku simu ne kakensa ne demanding omusajja bamuyitanga aine yatuletera obuzibu ne batuwokyesa aine n'ava ne tuswala Nopudi sasula kumukola mbume tutadde government wadeka government kuwundi twawe wanta aine yakomonga ina kuziza ne kidevanyi byabadde ku nkoko aine yakomo opedisi wakazigo simu sobola mugenda muleba bawa mana abasolo ebisibikola ebibekiyongo ebisibikola yasibikola mbuze simanyi mudisimane mbujiro ba mubiro jja musoyo jja twati mbika atanda yaji yakomye omusajja wato mulamwetama ajiri etama nebamuzigamba okwaze nagize ba musajja ate bamtadde ko omusango w'emmundu bambi ngoma nyi Uganda ebo wise ngai bateko ba nobian busesi kirungi kubika muntu mulamu mbote government ku pressure kuti wali wabafudde mwala leta sobola kuzza singa twakisobola okukuma ebyo twali kumidde ebyo abantu bamekabe basse tukume ekyoto kyakirumira dde tukume ekyagundi adde yali avuga Bobi Wine tukume ekya simanyono gwe bakatta simanyono mwala Aisha tunakuma ebyoto bimeka. Let us talk about the real issues. Talk about the real issues. Atendo gamba buliri. Bwe natandika video ze okubeera nga ndiko wane ngere kwebera kukukuta wane. Bagenda kukuta so andi sozira. Bugenda tangi okukuta. Okukutira ddala nga abantu mbabuusa amazima. Nze ndi switch ntandika okwogera amazima. Bagamba nti agenda kyagenda okugamba abantu ngeri bagubada okukuta. Zitali mina kuwala limanyi politics ako makumu politics agenda kweyongerayo tubadde wadenga jagenda maaso. Don't start your drama here and nzirika agenda kukutakuta kuki gwinga akutta weneki nzirika kutta kuki tulemera ku politics owakituufu gwe tuwulira nti jjajjaffe tubagala bere mu nsi entuufu entebenkevu ebe muwoze ebe mwagala kumunye be mwagala mu government tebuddamu kutusiriwalira ko wano. What is the way forward? If there is no forward, gwe Uganda yiyo
And I speak right as I speak right now. Olona limu kubiranga bali mu sexy begadanga. Abana babandi bafa ate nga bafudde ebya firimu ebyaddala. Nze wasinga okunnuma. Ewasinga okunnuma abana babandi bafudde ebyaddala. Nze nja kufiira ku mazima ebyaddala ebitali bya science. Sijja kudda mu kasofa kange kana akayigiya ndegese ebyekifaka. Sijja kukuwa bibozibozi just go. Nja kukubulira amazima nti ku ground waliwo abana abandi abatasomose. Abatasobodde kulugira. Bamukisi abasobodde wandi wakeduside badda naye ate abo abatasobodde kudda. Nyanze no video ebadde yo nkulabula kenziramu okuddamu okuwulira ngo ndi mu divertinga Bobi Wine wakala kumutomeza olete ebibozibozi ate omwokyesa okulira gavumenti ate wakala kwokyesa mutoowo. Okulira gavumenti obadde muntu wa NRM kati okola ebibozibozi Bobi Wine ko Bobi Wine of course has to feel sympathy for you kuba gubibo bomubulide bifilimu muno okubasama n'ogwera n'oko ate mukazi ebibozibozi toddamu kwa line ebibozi bitakwadaga nze ndi weni you toddamu kunsiri wazanzi siriwaze nkuyanja ntibakukwata bicha. Abaguli ba Bobi, and if you see Bobi Wine not posting something, that's why nagano kugira ku mubiru James. If you see the Bobi Wine na posting, then there's something wrong. Let others post. Then so ko klaba Bobi Wine kintu bachi wali so kubira boza rest in peace. Bobi Wine watachi posting. Sijja kubera mu kuyanja yabatomera. You go and put the government on pressure, but I will not. I will not put the government on pressure in that kind of manner. Say ko yampadde sense kampe sentembeka. Nzina yikirira onyanzi ngagenda kwesima oneba gamba utuma ngati wanisa bino gunde bawo nabisiba ku Bobi Wine unati family Bobi Wine baba nyati Bobi Wine kati tawaza ne bate go kufuna obufofo for family bano big up to Mickey Wine banjo man abata John abata mu politics ebi achi yayi ne yawe na akomawo ne bakubo yakaluli webale kuna yagala nyasanyuka nnyo yawo ne kuyingirawo lwaki wait omwana babanga bazala omwana ngagenda okubbula ekikamule kachibula gene mu parliament ali basikaluka nawe ngene mu government ali basikaluka nyuma mwene mujja muzinga emikirime kwa muto wa aine kyatandise we chairman tetubiyagala ebyo Bobi Wine aje kintu akivumira nete ina choice okwa bali mu esimbe bali muyiza n'omulo gabasajjamu anda you know abanata Bobi Wine asi ali mu this is, if I was a propagandist zinziza mbabuli ekitu kito anata Bobi Wine ali mu NUP to the current bamulabye if Bobi Wine bagenda kumutta balina okumuwa obutwa gwe balina okuyita mu ali mu NUP kino kibabulira anata Bobi Wine ali mu NUP amuli ku lusegere Yola ngambe yero rest in peace comrades. Abantu bafudde muve ku video buno bino bimudda ntogere byekiyungwe. Abantu bafudde ddala Uganda. Abantu bafudde abana babandi banakazadde bazisa abana. Mbosi byamba teze nenzigulirawo nina piste ebibozibozi yobadde okulega Tanda muza kumula biwozibozi byebyo bya kiyungwe ebyo. This temudda mukumbula biwozi byamwe bya kisirusiru. Politics ajja kubeera utatandise kugula omulembe era ajja kujjawo ne muguje kujja. Tujja kubeera mu politics paka politics. Temujja mutusiwa kati wana ajja wato bulanga bamuta tugambe kale. Kadi singa Bobi Wine agabasigera kudda mu kwesimbawo. Museveni singa ayagala kwesimbawo ko. Mugala kamutogenda kudda mu kwagira omuntu ino ko Bobi Wine takomiyo. Uganda has to move on. Temutubuzabuza. Mumwina amanya agasindika Uganda maso. Era Uganda ejja kubeera wano. Save this video it is current. Nigwe mumanyira wa. Uganda will move on. Abamu abivudde nakodda. Uganda will move on. Mark my words. Muve mu kazigo. Uganda will move on. Bolonga ngamba muloma tebagizimba lero bakyagizimba kati magwe manya guno se musinje bani natandika kuzimba. Tuli kuloma tuzimba kuli guno musinje gunnagu. Tuli mu kuzimba. Kale kati tuli mu kuzimba. Kitegeza politics